kakati abantu abasinga balina ebintu ebyo beebuuza inange nyinzo byebuulizaako nawe ndawo yinzo byebuulizaako natagala byebuuzaako oli wa ddembe nti abantu bano bwe baweebwa advisor baategeera emirimu gyabwe advisor bw'amala okukuŋŋaanya by'alina okuwa mukulembeze w'eggwanga alina bbiwa mukulembeze w'eggwanga yennyini oba alina office gy'alina okuyitamu because waliwo ministry ya minister of presidency ndowooza honorable Mireba Balanda yagikulira emba seerabidde byonna tebirina kuyitaawo babannyonnyola oba bo balowooza bwe baafuuka ba-advisor president balina kutuukirirayo yennyini oba gwe balina okutuukirira nga yali bize waliwo ebikono sayidi zaawo n'ebifaanaganako ebityo kakati nafunye kuku ono ambuulire ye alowooza abantu bano bategeera kye baaliko oba tebaakitegeera sokompeekwa His Excellency kwebaza olw'okuba nti wamfuula presidential advisor mukama wange neyanziza nnyo neyanzeege naye nnyina nyiike ng'omuntu presidential advisor okubanga I can't access you. Naye nze ndowooza bakaffe ensinkana gye basinkanamu pulezidenti bo ndowooza gye bakyaliko. Because you see, after you get a public office, kati abeera kati reporting our president. Aina minister wa presidency ya mutwala oba okitegeera gy'alina submitting a report ze oba requests ze oba biki okitegeera. Naye abantu baffe baalemeramu eyo embeera. Kyaivala president yamugamba nti oyo mugagga oyo mukazi mugagga kansooke mmalirize bano abantu ba bulijjo olwana kulaba kunda balo atalina nasuubira naye lumu president ajja mubuulira amazima amugaye nakuwa omulimu kola omulimu ogoberere procedure yaagwo wobanga olina office nga office eyo erina omusaala beera kwogwo tolina nsonga ekwagaza kulaba butereevu beera kwogwo. Negundize omanyi kati omuntu kati nyankubuulireko Simon olaba wano nze saawa eno ne bampa omulimu nga nze omu ku baboosi ba UBC gomaye ebintu bye babeera bampadde kati bakugamba nti tukuwadde gwe boosi ogenda kuba okwata Western Region eyo omanyi budget eryawo obeera mu ssente gomanyi ebintu gavumenti byeyina bye tutamanyi transmitter byani ebyo byonna kati kyenkunnyonnyola naye lwakuba nti ffe twagala nnyo okutuwa buli kiseera pocket hand kwata n'ekyo ekifo Kusaasira kyalimu nga nze ne bakinkwasamu bukwasa ng'oli advisor presidential advisor on Kampala affairs okwala Kampala n'ogitetenkanya paka bw'ogiggusa oyo presidential advisor abeera nga RDC walaba enkaayana z'ettaka ng'ogenda. Hey, bagoba basuubuzi ng'ojja. You just make yourself important, that is all. Tewali kirala. Nti kati oli ne b'omuwa awali opportunity wasobola okujja miliyoni 4 ayagala kumuwa kyayagala. Kali ebyo byebyo byonna ndowooza naye osobola kirowoozaako ng'endowooza nti osanga office we bagikuwa make use of the office ogifunemu amakulu lwakuba lwa bazifunamu ate ne banyigiririzaamu abalala but anyway ebyo byonna twogerako byogere awo tuvuddewo kakati